njagala okubagiza abantu mwenna ab'ekika ky'endiga kitalo nnyo kitalo ddala omukulembeze w'ekika ky'endiga okuba nga yavudde mu bulamu bw'ensi eno naye ng'akubiddwa masasi naye amasasi okussa amasasi ng'omukulembeze buba buswavu ekyo nakyo njagala kukinnyonnyola kubanga waliwo agamba nanga naye Ssaabakabona omulamu ate n'agamba mbu ekyo yes buba buswavu bwoleka ebbanja bajjajja abakulu b'obusolya abataka abakulembeze ekibatutta okulokoka nga muvumirira lubaale wammwe abakulembeze b'obusolya ne muyimirira mu kkanisa z'abalokole n'abalokole ne bayimirira ku mirambo gyammwe njagala kubuuza kituufu pasita akusabira akkiriziganya n'okusooka okulekawo ebbanga eryo lyonna lye bakuleseewo bamale okuterako omusika gw'atali wa nnono teri mukulembeze mu kika kya Buganda mulokole ekyo njagala kyogerera wano era bwe muba mu abaana n'abazzukulu nga muyina omutaka yenna nga mulokole 0.0 nze Jjumba Lubowa Aligaweesa njagala okwongera okwoleka nti bajjajja okuzza Buganda ku ntikko ekigambo obujjajja kitegeeza nti oliko obujjajja bukulondola okuva emabega gy'okola ki gy'ova okuyita jjajja mugema kitegeeza gwe wagema endwadde waliyo omusamba gwe bayita mugema eyo mwenva okuyita jjajja waffe ensamba kitegeeza nti waliyo omusamba gwe bayita nsamba gwojjako erinnya okuyita jjajja waffe gabunga eriyo omusamba oguyitibwa gabunga okuyita jjajja waffe namwama waliyo omusamba gwe bayita namwama okuyita jjajja waffe katongole emulema waliyo omusamba gwe bayita katongole okwatongolezebwa ensi eno era omusamba ogwo gutuula nabugabo oguyitibwa katongole bassebo ne bannyabo njagala okubategeeza mmwe abakulembeze okuyita jjajja waffe kakeeto ebbaale waliyo omusamba gwe bayita kakeeto nga guyina n'omuzimu gwagwo bajjajja mulekeraawo okubeera abaddu b'abazungu mulekeraawo okubeera abafuzi b'amatwale kubanga omuntu okulondebwa okubeera jjajja wa Buganda abeera wa nnono kyekyanyimbiza oluyimba ewaffe ki nnono njagadde okuyisizaawo wano mesegi etali yakwekalakaasa wabula bwaddene ligambwako nnyini lyo bantu ba Katonda abatugoberera muddeeyo ku nnono ewaffe nnono muddeeyo ku nnonoolerezo z'obujjajja bwaffe Ssekabaka Kintu bwe yamala okuwangula Kabaka Bwemba Musota nti Bwemba Musota mba Bwemba Mpologoma mba ne bamukwasa ekifundikwa eky'Obuganda ng'endyo 5 olulyo lw'ebimera olwali lukulemberwa empindi olulyo lw'ebiwuka olwakulemberwa enseenene olulyo lw'ebyewalula olwakulemberwa emmamba olulyo lw'ebinyonyi olwakulemberwa nnyonyi muzinge n'olulyo olusajja olw'ensolo olwakulemberwa enjovu endyo ezo 5 bwe zaamala okulonda Ssekabaka Kato Sserubbo Kintu ne bamala okutuula nga wangudde obwakabaka bwa Bemba Musota baddayo ng'enseene eyitibwa Muwawa mu mulembe omuweewa ogwavaako Ssekabaka Ntege Buganda eyakulembera omulembe omululumbu baatambula ne bakola omuganda ne badda ennono mu busujju ne bateekateeka palamenti ya Buganda amateeka ga Buganda ge tukutambulirako agayitibwa ennono agava mu kigambo okunonooza obulombolombo n'obuwangwa tugende maaso bassebo ne bannyabo bwe baamala okunonooza obulombolombo ezo ze nnono za Buganda era tukyusa erinnya Muwawa tufuuka erinnya Buganda nga tukoze Obuganda tufuna ekika ky'abalangira n'abambejja abalangirira omulembe omuganda ogwa Ssekabaka Kato Sserubbo Kintu jjajja wange Katumba kwe yayimirira ng'omulongo oyo Kato Ssekabaka Kato Sserubbo Kintu eyazaalibwa n'omwana Mayanja omulongo wa Swengo bwe bazaalira ku lusozi Mawuuno mu maama Nazibanja ne boolekera esseguku wali e Katale ew'omu
kikwanja nsonga eyazaalibwa ne Ssekabaka Katoserubbo Kintu ng'ajja kumaanya amalongo ag'olubereberye tutuuka okufuna amalongo ag'obuzaale. Kaakati Ssekabaka Kintu bw'alemwa okuzaala jjajjaffe Katumba erinnya alifuna ng'amuga nti balina okukunaanika eddiba ebamunaanika bamunaanika eddiba ly'engo. Eyo engo ya jjajja waffe Mayanja nga baga nti akasajja katumbidde ku Kabaka ne kamunaanika eddiba mwe tujja erinnya erya Katumba. Era bassebo ne banyabuffe tuli bajjajja ba Buganda. Kale exactly tulina obbayogerako behalf of emisambo. Ebigambo bino kwe tusinzira okuzza Buganda ku ntikko kubanga bassebo I know what I do kuba ndi Ssaabakabona. Bantu ba Katonda bweza kakati bassebo ne banyabo nga tumaze okutegeera ensonga ezo n'ennono ezo ng'otegedde nti jjajja Katumba bamuga nti n'agenda ayimirira Kabaka n'amunaanika eddiba ne bagaanaaga nti nze saalinze. Bassebo ne banyabo saalinze bwali bubaka kwe tujja olusozi Ssali olwadduka amazina erudda mu nnyanja terupamwako mwe tujja erinnya Ssali. Era bassebo ne banyabo okubeera nti ffe bajjajja ba Buganda abaayiiya embuga omwenda nga tuziyiya n'omusambo oguyitibwa Wamala ogwamala ensonyi ku Baganda essese omusambo oguyitibwa Wamala mwe twajja embuga omwenda kyetuva tutuuma erinnya Kabugo ne jjajja Nakabugo. Njagala okunnyonnyola ab'ekika ky'eŋŋonge ensaamo yammwe olubugo lwaffe bwe lubanga lwammwe mutuume Kabugo ne Nakabugo. Kyetuva tuddayo nga bw'olaba nti ebifo byonna ebirimu obuwangwa ku lusozi Bbira ku muggo ogwo oguyitibwa Bbira gwe gwoyita Lubigi nti Bbira mpola mpola ojja kuvaamu ng'oli mulamu. Ti akasajja kali tikakyawonya buwonya ndwadde bakayita Mugema kagema ngeme kwe tujja erinnya erya Mugema. Bassebo ne banyabuffe tuli basawo okuva mu buzaale bwaffe.